Mukatambi kano leero tugenda kubalaga ebika by'emmotoka ezasinga okuvugibwa bannayuganda bepo n'okukyaka mu myaka gy'enkaaga wamu n'egy'ensanvu. Mami nakulabula dda kireka kwonona kisente okulakula ebimotoka ebikadde okolerera bamawumawu bokka. We twatuukira ku meefuga, emmotoka za Ford ze zaali zisinga obungi ku nguudo za Uganda. Ford zaalimu ebika nga Zefa eyakolanga ennyo nga kabangali ya poliisi ebiseera ebyo. Waliwo ne Cortina, Corsair ne Anglia nga zino zo zaasobolwanga naddala abawejjere b'ebiseera ebyo. Ford yali nkola ya Mungereza era y'ensonga lwaki zaali nnyingi kuno kubanga be baafuganga wano. Abangereza bebamu oluvannyuma abaleeta ne Morris Minor bannaddiini naddala abapoto gye bettaniranga. Kyala kakati tuli eki mu gavumenti bankati yadda sente z'amasimu zagwawo kalulu abaana abali eki. Munnange ebiseera ebyo emmotoka z'olukale oba spesulo zaali zipijoti enkola ey'Omufalansa. Zaakyaka nnyo naddala ku luguudo lw'e Masaka okutandika ne Pijot 43 mu 1962. Eyo nno teyawangaala ate ne baleeta Pijot 44 eyali esobola okusomba abantu abasukka mu 8. Yalina engeri gye yavuumangamu nga tekyetaagisa na kukyuka, bw'ogiwulira omanyirawo nti Pijot 44 yeeyita. Ebiseera ebyo munnange n'abagagga baagyettaniranga naddala okutambulizangamu famire zaabwe. We twatuukira mu gy'ensanvu, Pijot 54 yali emaze okutuuka, olwo bannamasaka ne basomokera ng'omwo Lwera. Kigambibwa nti omuddusi John Akibua ye munnayuganda eyasookera ddala okuvuga Pijot 64. Emmotoka za Pijot zaali za kitiibwa era ne Pulezidenti Idi Amin ebiseera ebyo yalinako Pijot 35 mu luseregende lwa mmotoka ze. Kati tuli eki mu gavumenti bankati yadda sente z'amasimu zagwawo kalulu abaana abali eki. Bedford we zajjira wano mu gy'enkaaga, omulimu gwazo gwasooka kubeera gwa kutambuza bagole bepo n'abantu okubatwala ku mbaga anti zaalinanga n'akayumba akembaawo emabega abantu mwe batuulanga ate abagole bo ne batuulanga mu maaso n'omuvuzi. Citroni zaali mmotoka za bbeeyi nnyo era abaaziguranga baaziguzanga kinyumo, mpozzi n'emyerago. Wane Uganda zaatuukawo mu gya 7. Ddala nalongo wange wandabula dda sente z'akasimu ziizo zagwawo ebbeeyi y'emmwanyi yatutima wadda bamba uyo yakalira ku miti. Fiat 133 eyamanyibwa ennyo wano mu Uganda nga Baby Fiat yatuukawo mu 1964 era y'emmotoka eyali esinga okuba eya layisi ku katale ebiseera ebyo. Yali nkola ya muyitale era oluvannyuma Fiat eziwerako nga Fiat Uno, Fiat Panda ne Fiat 127 nazo zajja. Volkswagen oba Volkswagen okuva Germany yakyaka baaba nedda ne mukati naddala bito wano gye twakazaako kikere. Ab'olukale bo baavuganga VW kombi okutwala abantu yonna gye baabeeranga. Kwegamba yali taxi nayo oba spesulo nga bwe zayitibwanga. Amazima gali nti benzi ebiseera ebyo teyali yakwepankirako. Yali mmotoka eraga ensimbi wamu n'okukkaatiriza ekitiibwa ky'oyo abaagivuga. Abakulembeze ab'enjawulo mu biti byabwe be baazivuganga mpozzi n'abalimi ab'amaanyi ab'e Masaka. We twatuukira mu gy'ensanvu, Mercedes Benz 205 yafuuka emmotoka omuntu gy'avuga okulaga abalala nti ensi yamuta oba yakikuba ng'enjogera y'ennaku zino bw'eri. Dala nalongo wange kakati tuli eki sente z'akasimu ziizo zagwawo ebbeeyi y'emmwanyi yatutima wadda
Ekandete obo abana basome Ebyaba mau mau bisiriki Unyumiru ebya fayo, ebya wano, nebya unaida, ebya Uganda neba seka waka ababula, abakulembeza wa Uganda abasoka, bichi bibakola, abafe, wachi bamamuru wako, katino, otuse, subscribe binga, ku YouTube channel ya fe, tuwejuka nye, embozi teba nkade.